Ebintu eby'enjawulo n'Embabazi oyo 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 omusajja y'omu nga twakamala nga twakava mu kalulu ka 96 Ye yatuula n'Embabazi mu London ne Besigye. Olukiiko olwasembayo olw'aba diplomats oba olw'abagezi ba intellectuals olwatandika opposition mu Uganda eya Museveni eya Besigye, ono omusajja yalulimu ono oyo ali mu kugamba mbu nno tetugenda e London simanyi mbu nno okusolooza mbu essente mbu political parties mu Uganda zisolooleze mu Uganda essente si kuzijja bweru wa ggwanga. Oyo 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 simutegedde leero namumanya dda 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 nno. Nnyina fayiro gya gundi gy'alimu lwakuba nnali sigibaleeteranga. Y'omu ku basajja abazibu ennyo abakola donkey work mu diaspora ng'asasulwa Museveni omusimbi omuyitirivu ennyo. Kati kati ali awo atwebajjagalirako. Then ebintu ebirala ebimu ndowooza mbireke tujja byogerako. Nalabyeko Besigye mbu ali mu kkomera simanyi nga bajaguza simanyi mbu emyaka gy'ensanvu simanyi mu emeka simanyi nsanvu mbu mwennyamivu nnyo mbu kubanga opposition egaanye okwegatta simanyi baabaddeyo emirambo gyonna gyazuukuse gundi gyazuukidde. Besigye mu kkomera omazeeyo emyaka 70. Ebbanga ly'omaze mu kkomera n'ebbanga ly'omaze mu byobufuzi bbanga ki lye wamala ebweru? Wamala kugenda mu kkomera opposition ne yeekutulakutulamu? Ggwe wagireka ogigasse ne yeekutulakutulamu? Omanyi mmwe ba politician ba Museveni mulowooza tuli basiru naye mmwe basajja mmwe mmwe mu kkomera wakamalayo emyaka makumi ameka? Bwe wabeera ebweru opposition wagigatta? Nti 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 mbwera mbwera mwenyamivu nnyo mu kkomera gy'ali agambye mwenyamivu nnyo kubanga opposition eremereddwa okwegatta era kubanga kakati ebbanga ly'omaze mu kkomera opposition wagireko ogigasse ebbanga ly'omaze mu kkomera ly'ogamba lyoli ye Besigye oli mu kkomera. Ojjukira nti abantu baava e Rwekabengo okujja okulaba ne babagamba mwe muve mu byekisiru bya bano, muve mu bipolitikisi bya bano, ffe tetulina wano Besigye, otuyita basiru. Mu kkomera wakamalayo bbanga ki? Mu politics ng'oli bweru wamalayo bbanga ki ng'oli bweru wa kkomera? Opposition wagigatta? Bw'eba yakulema ani aba agigatta? Nedda ani aba agigatta? Wagenda okuggulawo FDC tewaaliwo bibiina bya bufuzi, kiki ekyakugguzaawo FDC? Bwe bakugoba mu FDC ekyakugguzaawo simanyi ani FFP simanyi PPF ekyakugguzaawo kiki? Tewaaliwo bibiina bya bufuzi. Gwe ayagala okwegatta ennyo gwe bw'oba oyagala kwegatta genda weegatte ne Winnie Byanyuma, totumanyira manyira, genda weegatte ne Byanyuma. Mumaze otwonoonera eggwanga otwebajjagalirako mbu mwennyamivu nnyo mu kkomera gy'ali. Ate Besigye kyava kyekwese ga politikisi gaabwe gonna twagateeka mu lwatu, tugamba bagenda mukwata bakole bwe bati bakole bwe bati, firimu yammwe ne mugifiiramu. Mu kkomera omazeeyo emyaka 70 oba waleka otugasse. DF emirambo gya DF gyonna gyonna gizuukidde. Mu kifo eky'okwogera ku bya DF era batandikidde ku NUP. NUP tesobola kukola kintu kino, yafiiriddwa omubaka mufo kyali ku namba 2 nemuwa kaadi, kati ate egenda kuddamu gaba kaadi. Mwe muteeke eyo wammwe, nedda mwe muteeke eyo wammwe. Naye bannange omwana Mpuuga mbu nno bwe tuba twagala lesson naye bannaye omwana Mpuuga leero siri mu muduzi za kwogera kansirike. Kubanga kaakati ekyo nakyo kisaana lesoni, ate nzije ntandike okubasomesa engeri y'okugabamu kaadi. Era kakati waliwo abantu kammale okubaako gwe nsooka okukubira wano. Tulina etteeka lya sovereignty bill, tulina ebyobulamu, tulina biki byonna byonna byonna. Mwalabye abasajja bakatonda bye bajejembyemu. Abasajja bakatonda balinnye mu kyoto. Sovereignty nedda, sovereignty eyite, tewali kuyingiza sente mu ggwanga. Awo bavuddeyo muganda wange, ne bwe tukivaamu ekyo kyo bagenda kiggusa. Waliwo omuntu gwe mbadde njagala okusooka. Ha, sebo, oli ready? N'omulwadde waali awo? Eh. Okay, kale kale, kaakati genda mu maaso ne by'otunnyonnyola, ne bw'oteeyanjula nnyo introduction yo, naye gwe tunnyonnyola ebiri eyo. Okay. Abali ku mukutu gwa Bible and Politics ekyasiimwe, balamusiza nnyo banankyukakyuka. Kakati ekiriwo kyenjagadde okutangazaamu oba ocommunicatinga eri eggwanga, waliwo essomero erimu abalimanyi, ne bwoba olinayo omwana yiganga, baliyita St Francis, liri CMS nga ogenda nga wali Busoga University side zeeyo, abamanyi location eyo. So essomero eryo, abaana abasinga obungi, kusomero lya abaana bawala bokka, naye abaana abasinga obungi balina ekirwadde ekibaluma ng'obuwiki tebasobola nakukyogera wabweru, era abasinga obungi bakyogera oba bakyogeddeko nga bamaze kuvaayo. Nze nina omuntu wange waka wa mu nnyumba, twamaze okumubuuza nti owaayo embeera bwekino lwaki eri bwetyo, natunyonyola ekirwadde kiri kitya. Ekirwadde ekyo, omwana oba omuntu olwala nga okutandikira wano mu maviivi okudda wansi tosobola kuyimirira nti oyimirire oba otambule ng'omuntu bw'olina okutambula, naye ate bw'odduka otuuka bulungi n'otuuka gy'oyagala okugenda, naye bw'otandika okutambula obeera tosobola, ng'owulira amagulu gayungulukuse, ng'okugulu kwagala kweweta nga boneweta okugulu mu maaso emabega bwe bati, okugulu kudde eno waggulu ku kabina eno mu maaso kuba kwagala kweweta mu kugulu kubeera ng'okudda waggulu bwe bati, okugulu kudde mu kifuba, ekigere kidde mu kifuba. So omwana tumubuuzizza kuba kyali kibaddewokko emabega eri, n'akomawo ne bamutwala ne bamujanjaba mu kakirinika akamu, n'afunako just first aid, n'abeera nga adda engulu n'addayo ku ssomero. Naye bwe yakomyewo mu luwummula okuwummula, ate yakomyewo nga kiri worse, ne tumubuuza nti gwe wekka oba, nagamba nti ekirwadde nze bwe nagenda ku ssomero nakisangayo, naye ate ne ku ssomero tebasobola kukipublishinga kubuulira abantu nti waliwo embeera bweti ne bweti ne bweti, era naffe kennyini tugaanibwa n'okukyogerako. Kubeera nammwe okukimanya nti ndi mulwadde, maze kuvaayo ku ssomero ne muleka mumanya nti ndi mulwadde wa kino ekirwadde. So bannange abali Iganga oba ababadde balina abaana ku ssomero eryo St Francis Iganga, musobola okuvaayo ne muconfirminga ensonga eno, oba nammwe ne mukola okunoonyereza mwongere okumanya ensonga eno gyenjogeddeko ey'ekirwadde ekyo. Tekimanyikiddwa linnya, kiri awo bakira nga simanyi kyekeceke, like tekitegeereka erinnya lyebakiise, simanyi kyekeceke, kiri awo tekitegeerekeka. Kyebagamba abaana mbu era tekibaluma, mulimu kubala kyekeceke, such kind of a statement bwe kityo bwe kiri bannange. So n'oba ebigambo ebyo bannange, nsaba twongere okwebereramu. Bwe bibanga bivudde bya kugema baana, bannange temugemesa abantu, temwegemesa, mubeere vigilant nnyo. Abaana balinga Ebyokugema bameka? Ebitambula ebigenda mu maaso mu Abaana ggwanga. balinga bameka abakirina ku ssomero? Mbuuzi omwana tumubuuzizza n'agamba nti abaana abasinga obungi, abaana almost n'atugamba 70% abaana batambula bakongojja, okukongojja bwe bati, bwe batabadde mu kukongojja addukawo obuddusi, mu budduka ennyingo zibeera okay, naye bw'otambula oba tosobola kutambula, amagulu gabeera nga agagala okuyungulukuka. Ng'abasomesa bakimanyi? Bakimanyi. Bannange, ekiri eyiganga, eyiganga eyo si gye nawulidde gye basala abasajja enseke? Ebyo byo bimanyiiko? Iganga bali musala abasajja enseke, bali musala abasajja enseke, babasanga mu mabaala, abavubuka bali desperate, bakuwa 50,000. Emitwalo 5 egyo ne bakulimbalimba, ate gye babasalira obuseke bakuvuga distance mpanvu, babateekako omuntu ono akulimbalimba, obeera tomumanyi kiri awo, naye abeera akulimbalimba na busente, ate bamanyi n'obeefuulira still sente ze bakuwadde, bamanyi beefuulira abamu era ne bamanya ne bazikuggyako mu lukujjukujju. Kati bw'obeera mugezigezi nga bamaze okukusala nebakulemesa akasente ate kebakuwadde 500,000 gye basinziirako okusala abantu baleme babeere n'ekizaala gumba, abasajja baleme kuzaala. Ne bw'oba olina emyaka 25, abavubuka 20, as long as oli interested mu 500,000 bakulimbelimbe. Jjukira abavubuka abasinga obungi ssaawa zino baakala, abantu bonna generally bali desperate, ebyokola tewali, mirimu tewali, business zaazingama. Kati ng'abantu bagendayo okubasala enseke kulwakubanga bakooye ozaala oba lwa 500,000? Abamu 500,000 yebeera focus nga bwatunuulidde, anti babalimba nti oluvannyuma basobola okuwulira mu mbunno ne bayunga buno obuseke n'osobola okuzaala, kye babalimba. Kati n'agamba basobola okunyunga oluvannyuma, lwaki sigenda ne bampa kino ekyetaano nkikozesa? Bwe ndiba njagadde okuzaala nja kuddayo bayunge obuseke nziremu nzaala, of which it is a lie. N'obuuza omusawo omukugu, bagamba tosobola kusala musiba toddamu n'oguyunga nga wayiseewo akaseera, tosobola. Naye kati olwa desperate abantu gye babasangamu n'atunuulira ekyo nti ah, kino ekyetaano kimpiteko lwakuzaala, kusa ninayo obwana bwange bubiri, kaŋŋende. Osanga oyo atanazaala kagamba, ah, ye nfaaki, bwe ndiba ndegadde okuzaala myaka 30 mu maaso nga mpezeza 30, ndigenda ne bayunga obuseke nenkola ki nenzaala, naye nga target yakulemesa abasajja kuzaala. Then waliwo n'abayitamu n'obutabo maka ku maka, nju ku nju, muzigo ku muzigo, nga bawandiika abantu ababeera mu maka ago nti anti tuzze, waliwo abasawo abagenda okujja oluvannyuma nga tumaze obawandiika, abasawo bagenda kubuuza omu ku omu nti bannange esaavisi ze referral hospital, kati genda Nakavule referral hospital wano eno Iganga, nti Nakavule wali watya, mufuna treatment ennungi, babafaako, babalabirira, nti if not so, oba nga response ziri negative, nga babapromisinga nti bo bagenda kuba nga babawa obujjanjabi, details zaabwe baziina, nti kati ABCD bw'oba yagadde okulwala ojja kuyitamu eno formula. Kati tebannaba kujja bano bwe bagamba nti bagenda kujja, naye bayitamu nga bawandiika, ate bakozesa abantu ab'oku bitundu ebyo abamanyikiddwa kati nga bavubuka nti gundi tumumanyi ono yaani ye Asiimwe waawa kiweebunjako nti ee mutabani wa Katongole ate omumanyi oyo, kale nga gwe waayo ebikukwatako olw'okuba Asiimwe omumanyi yali okuwandiika ng'omukkiririzamu byali okugamba, kumbe bali mu balimba. Nze batuuka gye nali mbeera, nze ne mbagamba asibeerawo wano si wembeera, nempuliza ebyo bye bali okugamba baneiba. Later ne nembuuza baneiba ne babadde bagamba ki, baneiba ne bampisaamu ne mbagamba nti mukoze kikyamu okuwa details zammwe n'owaayo abaana b'oyina, emyaka gye balina gye basomera, naawe emyaka gy'oyina, emirimu gy'okola, amanya ga bbaawo, kuba ebiseera ebisinga basangawo bakyala. Jjukira abakyala bangu nnyo bakumanipulatinga obwongo bwabwe, alwawo okulowooza ekiddako. On top of that, tebafaayo nnyo abasinga obungi kugoberera bino ebintu kulaba biri bitya. Ate n'abasajja abamu batya okubuulira bakyala baabwe ebikwata ku mbeera nga bwetambula mu nsi. Lwaki? Bamanyi abakyala aboogerayogera nnyo, agenda kwogera ebitasaanidde, agambe bba wange akola bw'ati, amanyi kino, yaŋŋambye bw'ati, ayogereyo mu bantu eyo, obeereko amutambulirako, amanye bbaawe yaani, omusajja bwatyo bamukwate bamutwale. Kati abamu basirika, abavubuka abalala sigala kuwulira onyumiza mukyala wange kino ne kino, kino kiri sensitive. Kati babasanga awo tebali updated, obwongo buli awo ne babalimbalimba mu nkola ng'eyo. So bannange twongere okwebeereramu, asobola okutambuza message tambuze kyolabyeko, bannange mutegeeze eggwanga ensi nga bweyimiridde ne bweri, naye nga ebyo byebiriwo eIganga. Abamanyiyo munyonyeze ku St Francis, abasomerayo mubanoonyerezeeko, mubabuuze ebibuuzo ebyo ku bigambo byenjogedde, bongere okwasaatinga ensonga eyo n'okugikonfaminga, mugitambuze. Neyanziza nnyo banaye akadde. Kale sebo, ceke ceke, ndaba wano abantu abagamba saye mbuno omwana wange yakawona ceke ceke.